Waka stadium ya mupiira kinebyo okutegeera kubanga ekifaananyi kyenfunye tulinga bali mu stadium y'omupiira ate nga Allah atugamba nti ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Owekitiibwa Imamu Malik bwe yatunulira etteeka lino yatugamba bw'oyogera nga boogera ebigambo bya Nabbi sallallahu alaihi wasallam oba osudde eddoboozi nga Nabbi ayogera. Bw'obeeranga mu kifo kyonna nga boogera ebigambo bya Allah n'omubaka sallallahu alaihi wasallam n'odda mu bibyo mu kwogera oba oyogera nga Nabbi ayogera ate nga omumanya obuzito bwe. Wabula ekinneewunyisa ate kuseera y'abaami wali kaleko n'ey'abakyala olubeerera bwakujjukiza nti abange musirike abange tuli mu ndalasa simanyi lwaki era okusomesa abakyala abataano osomesa abasajja ekikulu anti bagamba tulina kusoma ne basirika naye bannaffe batandika okwogera nga dalusu yakatandika mpaka gyekoma ejabu neriti yalimu tatiza kukyusa oyo emujja bwoli tolaba nzina kugamba mumanyi olubeerera byebyo naye kirina okutegeeza nti bamashekhe abajja wano ebigambo byebogera si byabwe tuwe ekitiibwa ono shekhe ne bwotamuwa ye muveeko naye ebigambo byayogera tebiriroko kubanga ayogera Quran ayogera hadithi z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Obubaka bwange bwe nkutise omwoyo gwange n'obugo bwanvuliriza nti duniya eno gye tuliko etukolera ekintu kimu kyokka kutusombolako birungi bye tulina. Tetuli mukwano gwayo, buli kalungi koolina eduniya kakujjako kyokka ate obuzibu bwe tulina tugiwa obudde era obudde waffe obusinga obungi bwa duniya. Buli kalungi koolina eduniya kakujjako bwetunulira sikini gy'olina kati gyewalina luli kiki ekigibalawo duniya. Figa gy'olina kati gyewalina luli myaka 20-15 buli kalungi koolina eduniya egenda ekakujjako ogyongera obudde ekakujjako ogyongera obudde. Akhira egenda okutuwa buli kyonna kyetwetaaga tetulina budde bwayo. Akhira egenda okutuwa buli kimu kyetwetaaga bwe tuba tugiwaddeyo akadde dakiika ntono. Seka basoma kutuka newanvuwa agamba oba bajja waabwe si batendeke soma katono tugende tukole ebirala. Amannyo gajuddemu seminti amalala bagakubamu amalala babasalako ebitundu ebimu birimu kansa amaanyi agali amaanyi mu masoozi temukyali. Egenda ekujjako buli kalungi koolina ekujjako buli kalungi koolina ekujjako buli kalungi koolina ogyongera ebiseera omuntu agiwa ebiseera natuka n'ogiyitako n'emudda mu mugongo nga mu maaso waliwo ntaana n'akyuka binoozi nga Imamu al-Ghazali rahmatullahi alayhi bw'atugamba nti ajaban libani adam mwanadamu yeewuunyisa anayiza edduniya emaze omuyitako entaana mwagenda okulinnya mu maaso tagifuddeko tagiwadde ebiseera tamanya bigenda mu maaso. Edduniya emaze omuyitako waliwo emyaka gy'otuukamu nga tosobola kukwata kiveera n'otambula mu kibuga ate notuuka mu myaka mukwata ekiveera nimu ebigoyegoye nabiki n'otambula mu kibuga. Kitegeeza ki wotulira okukwata ekiveera n'otambula mu kibuga edduniya emaze okuyitako nti yingitadde tambula n'obugugu nga mukaaga kano kali naye waliwo emyaka nga niatambula n'obugugu nja kupangisa nabukwata waliwo emyaka gy'otuukamu edduniya neyekudde emabega. Kyensooka okukutisa omwoyo gwange n'obugo nti edduniya si munnaffe era talina akalungi kagenda kukulekera. Tunulira ebifaananyi byo ng'oli ku senior 3 4 oddemu obitunulire ng'omaze yunivasite obitunulire ng'ozadde abaana bana ojja otegeera nti edduniya ekumalako ebirungi byo. Ku yawmul akhiri ku lunaku lw'enkomerero Allah baali bawadde ejjana omusaba lw'ejjana tebigenda kubaawo ebyo
tiatika tuli yali bwati katekatandise omugwamu tiateri yali atandise okutambula nga alemala bwezala omwana wo agenda okweza emyaka 15 nga tukyasooka kumugoba nokuwedde era nemwepakako nti omugoba mudwaliro gyetukutwala amanyi tutongere ku akhira tutongere ku budde akhira tutongere ku budde erina ebirungi byaffe akhira bwetunajongera ku budde bwetugenda okufuna ebirungi wa inna ddara al akhira lahiya alhayawan law kanu yalamun buli obulamu obwenkomerero bwali obulamu bannamaddala buno obwawano bwakiyita mu bujja owawano nogwogigula nga mpya ng'ojagala nnyo wayita mmeka nomuzimba ennyumba mpya nemugiyingira nga mujagala nnyo wayita mmeka mwala muto munyirivu muzibu obwana 2-3 ng'akyaliwo nvubuka muyifa alina olumwekereza bungi vuga muka ya bbeeyi wayita mmeka naye ate ebyo aliba bifunye ku y'omukiyama byakubaawo kati okulaga nti abasooka abalongoofu bo bategera nnyo ebigambo by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ono babita Abi Dharri al-Ghaffari Junda bun Junada radiyallahu anhu sahibu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abi Dharri yakyaza omugenyi mu maka ge, omugenyi yazze okukyala tiyalaba ku Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Basahaba basinias yabalabako Abubakar, Umar, Uthman radiyallahu anhum jamia tiyabalabako. Abi Dharri Allah yamuwa ku maaji ng'alina ku byenfuna. Omuvubuka atuuka mu ddiro lya Abi Dharri nga lyewuunyisa ku bugagga bw'alina n'eddiro bwe lifaanana. Kwe kumugamba nti alina amataawo ya Aba Dharri, ebintu ebira mu ddiro biruwa? N'amugamba nti inna sahiba al-bayt la yada'na fihi, nyini nnyumba eno atuukiza okulekamu ebintu. Nyini nnyumba eno esooka tatuwa notisi atugyamu Land Road. Omuvubuka n'amubuuza nti opangiza tyali ennyumba yange nze nagizimba. N'amubuuza nti otegeeza ki munnanyini nnyumba? N'amutegeeza nti ennyumba eno Allah tabaraka wa taala ng'anagikugyamu takuwa notisi. Kati ebintu byange byonna mbiteeka mu nnyumba empya mwengenda okusembuukira. Ategeeza ntaana eyandiguza entebe ez'ebbeeyi nti zisaddaakamu zigende mu ntaana n'azisanga eyo. Abo batassaba kusaalahini abalusooka abalongoofu, kubanga nannyini nnyumba eyo banaakugyamu tomanya. Ye yekka alina obuyinza okuleeta program nga tewali notisi. Abalala bonna omubuuza nti nga tewaŋŋambako. Jalla jalaaluhu amaka gaffe ge tuzimba ng'ebbeeyi agatemya ng'omuntu twanakakugyamu takugamba teri notisi. Bagabuge nti haji kye besanza budde mu kinaabiro ne bamugisa mu ddwaliro abasawo ne bagamba nti yafudde ddala tewali notisi. Kati abatusooka abalongoofu abategeera eduniya ne basanya essira ku maka gaffe amapya mwe tugenda okusembukira ffenna, ate nga yesseeja endamu. Buli atudde wano nange essaawa yonna ogenda mu nnyumba y'empya, oyagala toyagala, naye ennyumba eyo tugifuddeko okugitereeza, ogiwa ku kadde, ogirowoozaako. Agamaka essaawa yonna tegaliiko date, tegaliiko notice, tegaliiko kiki. Mugezi si mugezi wa ssente nnyingi talina, muyivu nnyo, profesa. Essaawa yonna bwe oyingira eduniya wano sitegeddako okuyingira makaago. Zaali yatugamba nti ekikuleetera okukwazinira nga tugamaze okuzaala ne tukwazinira kukulaga nti essola ey'okusalira nga tukuteekayo teri wala. Okukwazinira okutwazinira omwana kabaka wonera akalaga nti essola gye tugenda okusalira ng'ogenda mu makaago agaddako teri wala. Ne tulowooza nti ojja kubeera obaka obuli mu bigambo bino bw'obaka obugamba nti amaka gali tugafeeko. Tekemu amayinja amazungu, langi eri ku mulembe, amadirisa gali ku mulembe, CCTV kamera buli kimu, si kibi, era tekiri haramu.
n'eggali lyetaaga okuyoyoota nga yoyotebwa na kutya Allah. Osanga omwana Adamu mukyala wa bbeeyi, ennaku 7 ziggwako nga talina lunaku kugenda mu ddarasa, ali bize ne duniya temuwuba. Bw'obanga omalako ennaku 7 nga tolinyeeko mu ddarasa, tolinaamu wadde essaawa naye ng'ogendako mu ddarasa mu wiiki, kamugo. Sala magezi, weesalira magezi, kamugo kanene nnyo, kubanga bwe tugamba weegenderezanga nnyo wiiki, kubanga wiiki ekola omwezi, omwezi tegukola omwaka, bwe buwangazi. Amakulu wiiki kikulu nnyo mu bulamu bw'omuntu, bwe bulamu bwe. Anti ku Sunday tubeera gindi, ku Saturday tuba gindi, Friday tuba gindi, kati ye rutiini. Kiba kitegeeza bwe bulamu bwe. Naye amalako wiiki nga temuli mukadde ka Allah tabaaraka wa ta'ala, kuzza ddiini ye bujja temuli. Kiki wallahi jamani, tuli bize. Era olyalabanga bagenda mu ddarasa abali jobless. Ekituufu ekitune ebyokukola tulinga bavubuka nanga nedda, ate ne munnange waliyo abalina emirimu nga bali bize, nga balina ssente, nga balina n'obudde okugenda okusoma eddiini. Naye ffe tulina mirimu, tetulina ssente, tetuli bize, n'obudde okugenda okusoma eddiini yaffe situbulina. N'obuuza mulagangawa. Genda e Saudi Arabia ojja kusanga abasajja bannagagga, ali bize na ssente, tagwa ddarasa. Bizinesi eri mu billions naye tagwa ddarasa. Naye ka bizinesi kange katambulira mu miliyoni 2-3, naye n'obudde okugenda kusoma eddiini tewayo. Tubeerabira nti abamanyi okusoma eddiini yaffe ne ibaada bakugeraageranya n'ekinyonyi. Ekinyonyi kiba n'ebiwatiro bibiri, oba ekiwatiro ku right, ku left and right. Ebiwatiro ebyo birina kuba 50-50 ekinyonyi ky'okubuuka. Era singa kifuna injali ekiwatiro ekimu, kino tekisobola kikujjawo. Nga kikibategeeza nti okusoma eddiini yo ne ibaada birina kuba nga biri balanced okugenda okufuna enjala. Bw'ofunako kimu tojja kugenda. Al-ibaada wal-ilmu yamshiyani. Okukola ibaada z'okusala esswala z'ettanga n'otuula mu ddarasa bitambula bibiri, 50-50 ng'ekinyonyi. Lwaki? Anti ojja kuba mu ddarasa sheekha osala bw'oti esswala ebanfu okayige genti kantereza esswala yange. Ojja kuba mu ddarasa sheekha agambye nti okola bw'oti muwuzu oba ogiyise okayige, kiro bitambula ebibiri. Bw'okwatako ekimu ojja kutambula. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Yayawukana Allah tabaraka wa ta'ala. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Bitambula bibiri. Okusoma bw'ogamba nti osinzeko koliko kukoza ibaada zokka, sala, sawm, sadaqa, zaka, biki tosobola kugamba, kubanga mba mwezi oyiyi. Lwaki buli Ramadhaani bwekomawo badde mugatujjukiza bannange temuzannya mu kusiiba lwaki nga tubabisoma dda. Balina okuddamu batusomese ibaada eri etambule bulungi. Balina okuddamu batujjukize ibaada etambule bulungi. Oba si kyo tujja byona. Bw'obanga omalako wiiki nnyabo ssebo, alhamdulillah, Allah akuwadde obulamu obulungi. Allah akuwadde obulamu obulungi mu ndaba eyaffe ennafu. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Allah tugamba hayatan tayyiba, obulamu obulungi. Obulamu obulungi mu maaso ga Allah ate si ffe twala nti obulamu obulungi. Omwana Adamu kyayita obulamu obulungi wa Allah si bwe bulungi. Ffe tumanyi emmotoka ya bbeeyi, amaka ga bbeeyi, bali eyo mu kifo kya bbeeyi, ne bava ku nnyonyi, tambudde ensi yonna agimazeeko. Obwo si bwe bulamu obulungi. Hayatan tayyiba, obulamu obulungi. Omwana Adamu kyayita obulamu obulungi, Allah si kyayita obulamu obulungi. Kati ekibuzo kankikubuuze, kigasa ki okubanga mujja mu emmotoka 8 ng'esswala tazisobola? Obulamu bulungi.
ayine muloka 8 enyumba eri ku eka 8 olujja lukosi mikuru ngiswala tazisobola bimuzamini kati obulamu obulungi obuluwa era otwala omwana oli asula mu masigo bamukongola naye ng'amanyi kati salati sura engenda ku muzikiti Allah njagala ku muzikiti n'ategeera nti Allah kati anjagala ku muzikiti oyo alina obulamu bulungi kyagala nti man amila salihan min dhakarin aw untha anaakola byenjagala mwami mukyala wa huwa mu'min nga mukkiriza yinamu obulamu obulungi kali ate obulamu obulungi bwategeeza ate nabwo bulala bwe buluwa okuggulirawo ibaada nakwanguyiza ibaada anti bwejjumbira ibaada nga Allah akuggulira n'endala binokulaba bwekyosobola salatu layiri ati ate ogisobola binokulaba bwekyosobola sola kuyunka mu biseera bya sukuti byennyini ebituufu olwokulaga obisobola era nga bwolaba n'amazambi omwana Adamu babbiikira ennyo mu mazambi Allah ng'akamwanguyiza n'amalala agenda okula ngeri asuubira nti magazitowa nga gamuli kumpi nga galina access yeri asuubira nti agasobola ng'agasobola yeri asuubira nti mazito nga wa neibaada bwe ziri neibaada Allah azikola nga bwe omusanyusa n'okola ibaada eno ng'akugulira n'eri ate no kyayita hayatan tayiba bwe bulamu obulungi kugondeza ibaada ogenda okulaba nga osobola okusumikiriza Qur'an ono osobola okutula n'ogiwuliriza fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin omu yabuuza ekibuuzo nti Allah Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagenda mu ggulu n'alaba omuliro n'alambula ejjana ate bwe yakomawo yasabanga duniya rabbana atina fi dunya hasana kyokka nga alabe ku jjana n'omuliro agulabye nze ndeka nnoonye duniya ne Nabbi yalaba ku jjana n'agiyingiramu n'agirambula n'alaba n'omuliro we guli omukambwe bwe yadda wano yasabanga duniya rabbana atina fi dunya anseri nti ekisibu kyali ejjana yagirambula omuliro yagulaba naye biwega nti rabbana atina fi dunya hasana abatasaba duniya abasaba birungi bya duniya qala al-Hasan al-Basri rahimahullah omumanya yitibwa Hasan al-Basri atugamba nti al-hasana fi dunya al-ilmu wal-ibada ebirungi bya duniya biri bibiri irimu na ibada ebirungi bya duniya biri bibiri Nabbi yasabanga irimu na ibada era yalimuwa yenkanika mu ibada yenkanika mu irimu ebirungi byamusaba yabimuwa kakati bwoga nti erenga asaba ebirungi bya duniya esiteeti famu z'engamiya efamu z'entende amasamba g'entende yali abirinayo tiyalina neki alhasana fi dunya alilmu walibada ebirungi by'eduniya mwetuwangala etuwuuba etubonyabonya netugera maturufu netugenda okunoonya ensimbi biri bibiri alilmu walibada ye Allah okuwa irimu n'akuwa n'okumusibiza era byombiri ni Allah ebiwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga yalina irimu ate yalina ibada teri agenda kuba na irimu nga gyeyalina teri agenda kukola ibada ng'omwami bwe yakola ibada afdalu salawati llahi wa salamihi wa barakatihi alayhi kakati anaafuna obulungi mu duniya muno yagenda okufuna obulungi ku akhira yenna atanakufuna bulamu bulungi bwesiimisa mu duniya n'akhira teri olina kusooka kufuna ssanyu mu duniya ne ku akhira olifuni bw'otalifuna wano teririiyo kitegeeza kyekyo nga ndi musajja munaku ndi mukazi munaku ngamba otya nti Allah tampadde ku ssente sifuze ku mmolo kuŋŋambe anti twagambye nti ebisibo ebirungi by'eduniya era si essanyu ly'eduniya essanyu ly'eduniya liri mu ibaada owekitiibwa Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi oyo mumanyi ava mu Syria Damascus tugeze mabega myaka nga 9 Ibn Qayyim al-Jawzi yatuulira omutima yawanikanga nnyo ku biyungo organize ziri mwana Adamu
omutima gwo mu kifuba kyo embeera gye guwangaaliramu y'embeera gy'ogenda okubeeramu mu ntaanange. Omutima gwo mu kifuba kye engeri gye guwangaaliramu y'embeera y'omubiri gwo mu ntaanange. Lwaki? Waasiwaasi, nina stress, sina mirembe, kweraliikirira, simanyi na kumanya, abaana banasoma batya, tugenda kuwangala tutya, ekyokulya kivuddewa, kiba kitegeeza ne muntu anogenda kubeera ku waasiwaasi, stress, kweraliikirira na kutya. Ku lwaki? Anti ategedde Allah tabaaraka wa taala nassa mu nkola, tayinza kubuuza nti abaana banasoma batya kubanga agenda okubasomesa mumanyi. Nnyini bo omumanyi Allah. Ategedde Allah tayinza kubuuza nti jjaffe n'alyaki ku mawanika g'alina ng'ali mu kuwa emmere gwe ozitowaki oli amakutiya. Emmali tugenda kugijjawa, yagaba emmali nga tonnakuzaalibwa n'egyemule n'akyagigaba tayakuwalanga jagajala agirina kumutegeera. Batusomesa abasajja ab'edda abagagga yeebawa emmali n'egyemule n'abagagga akyabawa naye tekwatwangako. Walillahi khazainu samawati wal ard. Allah tabaaraka wa taala yalina amawanika gonna ag'eggulu ag'edduniya byonna eby'obugagga, buli kintu kyonna amawanika gali wuwe, akwatako obukwasi n'agaba. Kati omutima gukakkane. Allah wange alaba abaana ab'obuwala, abasajja mbanoonyeza babuze, nze abasajja bende basiba siraamu. Allah wange alaba kyobuteeka mu mutima gwo, andaba, amanyi, ankolera puroguramu. Tanakunerabira. Ate nekyewuunyisa ye akola ne puroguramu ezimu obulungi gy'oli olowooza okola nga zigenda nakuleetera bizibu nga tomanyi. Ate ye azimanyi ezimu obuzibu nezitali. Kyakwetagisamu kiki? Ogumiikiriza. Ogumiikiriza kuteeka amateeka ge mu nkola. Nabiyullahi Yusuf alayhi salaam kumpi emyaka 9 ali mu kkomera. Olunaku lwe yavaayo yafuuka state minister. Olunaku lwe yava mu kkomera yava mu bintu ne bamuwa obwami. Kyakuyiga ki ekiri awo? Embeera es'okunyiga. Emyaka ne gitambula tova ku mateeka. Toyerabira Allah. Gumiikiriza. Myaka kumpi nga 9 ali mu kkomera tiyakyukamu. Yasigala ku Allah tabaaraka wa taala. Olunaku lwe bamugjayo n'afuna obwami, n'afuna obuyinza. Kyakwetagamu kyekiruwa? Ebigezo biyinza okujja n'ebiwanvuwa. Ebigezo biyinza okujja n'ebiwanvuwa abakulaba. Ne bikulwako akumanyi tonnakwerabira. Era yakutegekera obufu bwogenda ofulumira wali akutegeseewo. Abamu bagenda ne batendewalirwa ng'akadde kaweddeyo. Awo bowulira nanoonya dda visa egenda mu Amerika n'embula, gwe nagende omulogo bwe bati mukyemu ne bagimpa, kumbe ekintu kiba kiweddeko. Yalowooza bali abalogo bwe bakoze ekigezo piriyodi yakyo ebadde bamaze okugwako, Allah jakutegekerawo oseredde basemba. Nalowooza nti oyo omusawo akola nnyo, ekigezo kiba kiweddeko. Amakulu singa wagumyemu era katono, ekyo kiba kigenda kubaawo mu maaso. Bigezo bijja. Nabiyullahi Ayyub wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massaniya ad-durru wa anta arhamur rahimin. Nabiyullahi Ayyub alayhi salaam bigezo byamuwanvuwako. Yali naggagga bijodolo, alina buli kimu, alina abaana be, alina emaali, alina amafaamu g'engamiya. Yalwala ne bigenda nga biggwawo, n'atunda bagule eddagala, n'atunda bagule eddagala, ne biggwawo amazzi, bizimbe, ettaka byonna ne babitunda. Abaana ne bakuba okujja ne badduka. Nabiyullahi Ayyub alayhi salaam yalwala n'atandika okuba akasubu akabi, ne balira ne basenguka. Ne balira n'abaddako ne basenguka, n'abaddako n'asengula zooni, n'ava ku zooni n'agenda ku kyalo, n'asengula disitulikiti ŋŋamba nga disitulikiti ne kujja kivu.
niyetiyavaku Allah. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Nakola Allah wait Allah wange ekigezo kyekyo kitebe kiwanvuye naye gy'oli osobola okumusaasira. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr. Ni mwana okulala yaddawo n'awona abantu bakomawo ku kyalo ekifundu ekikyali omujjutudde bagenda bakomawo mpola mpola, n'addamu n'agaggawala n'akubisaanamu n'emirundi n'ayitawo we yali luli. Naye wabanga Allah agesa bannabbi be bw'atyo abamutya batamujembera ate olwaffe. Allah waba agesa bannabbi be bw'atyo batalina mazambi olwaffe bannakunkunya edda ng'ensera y'okungugu. Allah waba agesa bannabbi be bw'atyo abalina taqwa, abamutegeera, abamusinze laylan wa nahara, kiro na misana. Bw'anaakwata ku nze naawe ffe ne bwe tuba tugenze kusaala busaazi bisinde jabula bujabuzi. Abavubuka alisa omupiira bawumuddemu katono, alina okuddayo nabo omupiira jabula bujabuzi. Kyakuyiga ki ekiri mu bino byonna? Ekigezo kiyinza okuwanvuwa naye kubeera akwetagamu ekintu eki kubeera, akwetagamu ekintu kimu kubeera. Nga hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu wa arda ng'atunnyonnyola lumu lumaze okusaala Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'ababuuza ekibuuzo, afdalu salawati llahi wa salamihi wa barakatihi alayhi, inna min shajarun la yasqutu warquha wa innaha mithlu al-mu'min fahaddithuni ma hi. فوقع الناس في شجر البوادي فوقع في النفس أنها النخلة فاستحييت فقالوا يا رسول الله حدثنا ما هي؟ قال هي النخلة. رواه البخاري ومسلم. bamaze okusaala wekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ababuuza nti abange mu miti eyo waliyo omuti ogulina embeera z'omukkiriza. Mugumbulire gwegulwa omuti gulina embeera za mukkiriza zennyini, mugumbulire gwegulwa. Abantu ne boogera amannya g'emiti egisangibwa eyo mu ttale ng'agigaana, omuti bwe guti nedda, omuti bwe guti nedda. Abdullah ibn Umar yali mulenzi muto n'agamba nti nendowooza nti Nabbi alayka ategeeza muti mutende. Fastahyaytu, nempulira ensonyi okubyogera. Lwaki awulidde ensonyi? Ansiriza okuba entuufu n'enswala okuswaza bakama bange na kitange batudde wano mu ddarasa. Bwe bamala okulemwa ne bamugaa nti fahadithna ma hiya ya rasulallah, mutuleme kutubuulire. Qala hiya nakhla, n'agaa nti gwe mukende. Kakati mu byewuunyisa ebyo yali ddarasa ewedde nabinagenda neffe tutegeddemu neki bali balina obwongo ffe balina kuddamu byonna ne babigaayagaayamu byonna. Yabagaa nti omuti omutende gwe muti gwokka mu nsi ogulina embeera omukkiza zalina okuba nazo zeziriwa gugumira ebizibu, oba kasana guguma, oba nguyaga tegusula bikoola. Mu mbeera enzibu ennyo gusobola okuweera ebyokulya. Kati omuti omutende ye mukkiriza amakulu, mu mbeera enzibu ennyo agumira ku ddiini, obwavu buzze agumira ku ddiini, obulwadde buzze agumira ku ddiini. Kyategeeza nti omuti ogwo gulina embeera ezo omukkiriza. Kakati nze nawe tuli miti mitende, nze naawe tuli miti mitende egikumira ebisibu. Kyategeeza kyekiruwa omukkiza takyuka tutava ku ddiini ye olw'ebizibu ebizze. Abamu sente bwe zijja temuddayo mu muzikiti, ndi bize ne bizinesi. Ate abamu obwavu bwe bujja taddayo kwegga mu muzikiti, alabikako nga ziwe ziri naye gwe. Abalala ebizibu, abalala bizibu bijja nga bakuddiini. Oli muti mutende ogugumira embeera, gugumira akasana, gugumira empewo, gugumira embuyaga, gugumira enkuba, gugumira buli kimu. Ne mu sizoni ezitalimu byakulya
season etali yakuteekako byakulya tusobola okuteekamu. Tusaba Allah tabaraka wa taala atuwe embeera ez'omuti omutende. Ebizibu ebijja n'oddukamu, ebizibu ebijja n'otendeezaamu oba okufirirwa ebitendo eby'omuti omutende. Fatabaraka Allah, tumusaba Allah tabaraka wa taala tusaasire. Tumusaba jalla jalaaluhu atuwe embeera ez'obuvumu nga Mukama waffe bw'atulaze afdal salawaati Allahi wa salaamihi wa barakaatihi alayhi ez'omuti ogwo an-nakhla omutende. Obulamu bujjudde ebigezo. Ayagala okuwona ebigezo okola kintu yingira ntaana. Awo tubigenda kunayo okututa bwanyi. Naye ebbanga lyomala ng'okyassa tetunnalaba agakyali mabaga. Waliwo n'akato kabifuna n'osanga akaana ka myezi 2 bakatadde waya mu nnyindo, bakatadde waya mu matu, bakatadde waya mu mutima, n'obuuza Katonda alina mazambi gy'omwo. Obulamu bujjudde ebigezo ate tunnalaba era bijja bikyatambulira ddala era mpaka w'ensi ogw'enkomerero. Ayagala okubiwona ng'otuganga tunya tukula essanda kase biyimiridde. Naye ate gy'olaze waliyo ebyayo, gy'olaze waliyo ebyayo. Ate nabyo ogenda kuseeteddako ng'otandika ebyayo. Obubaka bange butegeeza ki? Butegeeza nti obulamu buno bw'edduniya butumalawo nnyo, twongere ku akhira akaseera. Abaami batudde mu darusu eno bajjukiza nti tukwetaka ku muzikiti. Omwami eswala ze za ku muzikiti, omwami eswala ze za ku muzikiti. Sooka olabike ennyo ku muzikiti. Ne bw'onodduka ku muzikiti ssebo ojja kudda, gy'omaliriza ojja kujja kubanga jeneza ate bwe tunaakuteeka banaaginyawo. Tugenda ne twebulankanya ku mizikiti, ne twebulankanya ku mizikiti nnyabo okuterekera kusala jjuma. Naye jeneza bagitereka kali akatanda bwe tusikiriza mayiti kabeera ku muzikiti. Waliwo tuseeko mu maka g'omuntu nesangayo jeneza nolowooza ya ssente nnyingi. Si ya ssente nnyingi naye bagiterekako awo ne tusibuka. Naye muzaffalu weebuzaabuza okugaana okujja ku masigidi, ne bw'onoogaana bajja kuleeta imamu aba ali awo nga batuuse kiki togala kujeneza. Ani yafudde? Tomumanyi bulungi abadde tasaala. Yiiyo awo era omaliriza oze ku muzikiti gyewatuuka. Tambula n'ebigere byo ogende ku masigidi ng'okyasobola okutambula n'ebigere nga akaseera tekannakutuuka kutwala nga bakusitudde. Ahabbu al-bilaadi ila Allah masajiduha, ebifo Allah by'asinga okwagala mu dunia muno n'emizikiti. Lwaki ayagala nnyo emizikiti? Buli kalungi kikali. Abalina irimu ku muzikiti, abatya Allah ku muzikiti. Olaba n'abatamutya bwebatuuka ku muzikiti bakakkana. Alina enjegere mu bulago, alina enjegere mu matu, era bajja ku muzikiti bakakkana. Atuula otomugyamu kigambo. Tulina okulabikayo nnyo ewaffe gye tusibuka. Tuweewala masigiti. Ekyo bwe kimala nga kw'oteeka n'ofisa akadde. Tubeere smart. Tufuneyo darusu emu genti olwokuna eswala bunanka niwete essaawa eyo nga mulize tugejini wali okusoma ogendinga mulimu nebibeeremu bweti mu wiiki. Era batukoga nti aja tujja kumufuna ku lwokusatu kye saawa mmeka nti bwezise abeera mu dalasa. Ekyo kibeerewo ebintu bimeeteininga. Osanga omuntu ng'akuba jiimu nga ne bw'oli kulotoola olunaku tomufuna aba ageze mu jiimu. Abaami abo bakuba akapiira olwo olunaku ne bw'oteekawo ki abagenze kuba akapiira. Naye ne tubeera bize ebyenkanidde awo nga tewali kadde ka kusoma ku ddiini yaffe. Tuba tufuna kitugenda kufunamu okugyako okwo ekigo ekitagambika. Tuba tufuna kitugenda kufunamu okugyako okwesombera ebizibu kuyo omuntu yange. Yetusaba Allah tabaaraka wa taala atuweemu obwangu. Yetusaba Allah tabaaraka wa taala atugondeze. Yetusaba Allah tabaaraka wa taala atuuseeyo bwe yatusiima. Yawma la yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha biqalbin saliim. Olunaku ebimaali etumalira ebiseera bitagenda tugasa. Olunaku ebitumalawo bitagenda tugasa.
okujja kalituka mu maaso ga Allah ng'alina omutima omulamu ogwedde okutegeera Allah, okutegeera amateeka ge, omutima omulamu ogwedde okutegeera Allah ne gussa byayagala mu nkola. Emmaali eba yiyo ng'okyali mulamu. Yahya bun Mu'in min as-salaf as-salihin w'Iraq myaka gyadda myaka nga 10 mabega yatugamba nti musibatani lilabdi fi malihi inda mawtihi, osooka kufuna misiba ebiri mu maali yo ng'ofudde. Olukutuka bw'oti osooka kufuna emisiba ebiri mu maali yo. Omusigo ogusooka agikujjako ekutwalidde emyaka n'ebisiibo ng'ogipakasa ogitereka agikujjako yonna tekyaliyo yabasika. Ogwo musiba munene kyokka ate wabula ogikujjako omusigo ogwokubiri yonna agenda gikubuuza. Abaana bo baagabana ettaka eka 100 eruweero, esente zazigula wazijjawa kyate wajinzijjako lwaki tobuuza abaana lwagipakasa yonna agikujjako ate yonna agenda gikubuuza. Apartments eziri ekawempe abantu bwe bagabana esente zazisiba wazijjawa. Emisibe takulekedde wadde 10 agikujjeko. Wandigambye nti tubajinzijeko ngibonye. Ekyokubiri yonna onogikansaliga ate n'ettaka ate n'emmoloka ate kino ekibanja ate n'ennyumba emisibe ebiri. Bano bali n'abaana bo mu mayumba beebase bavuga amamotoka mu ssente zo, buli mu kwanukula bibuuzo. Eyo twatta omusajja netumubuzaabuza netumulyaza amaanya kakati awo nebba bannange nembaga nankani nembaga embali yatufuddeko. Gyemisiiba ebiri mu maali wabula n'atuwa amagezi nti emaali yo toyinza kugenda nayo mu ntaana, tosobola kugenda na maali yo mu ntaana wabula ate osobola okugiweza nekusookayo nekwaniriza gy'olina mu nsawo essaawa zino bw'okutuka etusooka okuvujjamu yo negabanwa eri mu banka eyo ebenga gyetwalira tosobola kugenda na maali yo wabula osobola ogiweerezaayo nekwaniriza oyita mu kusaddaaka mu kuyamba abeetaavu oba ogiweerezaayo eri oba ogiweerezaayo eri gamaliriza. Batunumiza Mukama waffe sallallahu alayhi wa sallama bwe bamuleetera ennyama y'embuzi. Aisha atugamba nga baludde okulya kanyama n'asanyuka tugenda kulya kanyama, nagamba muyite Bilaali. Bilaali najja namugamba nti sala wano otalire muliraano, nadda sala ne wali otalire muliraano, nadda sala ne wali. Aisha amugamba nti embuzi ng'eggwaamu tunogera kulyaki? Namugamba nti embuzi ng'esigaddewo kubanga alina gye tusaddaase empeera zigenda kubeerawo ate no gye tugenda okulya tewali. Yagigaba yonna nalekawo akakono kamu bwe kati namugamba nti eri yonna gye tugabye esigaddewo kana akakono kalaba tugenda okulya ate kaweddewo kubanga ziri empeera tezisangayo yamu kiyama zigenda kuba ensonga kwalo Allah tuwejjana. Maliriza ne kiso eyo ng'akulaga nti emaali yaffe etwalira ebbanga eddene ne tugikuŋŋaanya olw'okutuka ekuggyibwako yonna ate bino ginnyonnyola tugiweerezeko mu ntaana tusobole okuba nga tugisangayo. Niyinza nnyo okumpuliriza.